Waduwe nisonge ziti mela kumutimba gana. Wadewatu kanya vye mutimba gani yevi kukundi ya kitu gana. Anita, aneti among ya kutani yevi mutimba gani yevi. Atenga ya kaya suspending zake. Na senzi la kutwiti. Atenga kukundi na yevi ajijia watu kena mkulona. Facebook, kutina na inda kituwa mkwala ya tinda. Ya kutu wakuzi. Na kukunga. Kutu wakuzi. Kutu wakuzi. Kutu wakuzi. Kutu wakuzi. Tuanzi nungu la wako, mazali wabi, nimisi nenga jibula u, jibula u, jibula u. Nungu la wako nga wami sabira wanini na jana kumbi, jibula u, jibula u. Nungu la wako nga kula hili kabi ya waganda, mpida, jibula u, jibula u. Kachinga uke mbunicha nisimu. Kama nga wafisi nga nika mbunga ya nini. Nganda kufuje daba ya, ya katikilo wa waganda. Njikuwe mkukule na ye hajia kwa atisi mkule mbese wa kwa ito na kubila ko na kubila ko na mwama wazi msaje wa kubi na hii na mwama tisimi sabitali ya kwa ato ni mwama tisi uwe kubi njagala na mwama wafi nabi mwinyo la klasi siso wa mfuna na hii na kwando zezo na tadamu na ni mwama ni adamu bafana na batia tikira njia kukwada kari kabe kakati njia kala tegele wino mga umanyinza Uganda kwa ndoze yangi kwa wadonguzi za ngomu Uganda na hila sija kuda mwamu nze Uganda no njira yon perspective ya Uganda yon nze nganze elemi zibu uzebio chibuzo kachaka kwa ngomu Uganda olumu chinzi wale okudamu because mindset yangi eli anchored ku revolution ya wamu ya Uganda na kuchusa Uganda. Buganda bwebona abona Uganda have outrightly found out ndi okubati Uganda di dosai ku nsonga eziruma Uganda che chifunde Uganda okubanda chi ekiteya ngazi. Na ye abantu baba babanja kabaka sisobola kubanda. Basasira busasi. Mucho basasi. Ichoka bagala nyo kabaka. Bagala nyo mbulaba. Na ye, bayinu kumanya ati ebilo bichuka. Dilu wavayo wa mtona tukao. Dilu wavayo. Obuganda kumulabe kuku. Asima. Antichile. Kati ya wabaganda, kwenye kugamba. Ababa anja. Bale kwenye nono ya Uganda kwa mwrachi. Kwa chima chima chite kwenye. Kabaka. Asima. Na alavika ko. Ele Uganda. Mburi. Ele wagaru asime na alavika ko je. Turimu. Sani. Asima nalika keli Uganda. Ichokuli. Kabaka yalika keli Uganda. Mtereka. Echa mazima. Ata mika mpunji. Ela wabe njini abali ya wabadi mandi kakawe. Njini baba wane wabuma katikyo. Mbinyo. Omutu. Oh, tulagote kabaka buatu. Kito na wana agamba. Tumu kabaka inesi mulu maalaji. Ala jewe bimu. Chari singwa sisi. Kakati. Edad okufumi wa nikuwa kwa amani. Ya. Nika waka na abayo na asinawe na mwantu. Asimu. Mwini mwa bata wata ya gala kusoma bobo nilo. Kuru nilaku. Kawaka ya laka nyonga ya gala nyaba bantu be. Kuru nilaku. Yaga nyuwa yaga nyuwa abantu be era abantu abafu wali wabafu no mukisa u bafuna ku selfie era wamula banga ayaga na kuva mula ini mwa mutambuliza you know agende kile wa abone bachi interpreting abulala neze na chera ngo mkwana yale agalanya abantu be kati omuntu asoma wono chali chikula kanti alinga agenda okwe disgrace ngako ebanga ku bantu be ku bantu be kati omuntu asoma obonero ino kubanga olengi twala kubaka oso wala osoma ya kala abaganda bakateja biti nga mikono gino omuntu alize bwati atambula gino wezi saka tegeza kali katebeza cha ama ama ganti yali mbuwa eh ama mbaka culture is dynamic yeah. And changes over time obisera bidii
abalabi bitwalira bali ba mafumu abalabi bitwalira bali ba mafumu naki nangawo era nga kabaka abamukuma bagalagala nabunga ba mafumu nangawo naye basema ne banyo bitu kwazi bichuka bichuka era njagala nyo bakirabire mu perspective we era mbaule magamba jenga likumpine kabaka tuli mu time mtu ina terrorism tuli mu time mtu ina abantu bakuba abasasi nga baagala ate ababi batagetinga nya bakulembeze abamani abamani ekyo nakyo mwina kwanza okitegeera kakati abadimandi nga kabaka katikkiro yavaayo nabaga nti kabaka yali mu ddwaliro e Germany ekyo nze kulwanga enzikiriza nti kituufu abafu njagala okubuuza mwami derik bwe taata wewaka abamulwadde naye nga mulina olumba ewaka mumuggyayo kundinne mumuleeta ne mumulaga abantu tekisoboka olaani mu Buganda oli wabeera nga mulwadde okukyalo nabeera waafa osamugamba nti gundifu osirika osirika busirizi kuba muyinza omubikira muba muli wali musabira ono n'oli ne bakolaki ne bakubabikira nti agenze omulwadde takyala omulwadde takyala takyala abafaana bonna ebyo bintu bya nnono bya nnono n'abasoma bayibuli mukimanyi nti abantu abaafunanga obukosefu nga beeyawula kuki kubalala tubadina experience ya covid nga baggawo keep social distance mwe lwaki mwakipinga social distance nga n'abantu abajja okubakyalewamwe musooka mubala nabisangalo kati tulinawo amaaso nga temwagaana genda kulaba bannamu nga abamu beebuzaabuza ne beekweka ku bannaabwe anti covid mwe lwaki mulowooza nti mukyateeka mulina okulaba kabaka tannasima naye bw'anaasima ajja kukola kiki ajja kulabira mu Buganda naye njagala mutegeere na bino kabaka alina gavumenti kati se tukyamiza nyo propaganda akiyita nyo propaganda awogirawo ekya state nama gavumenti ali kabaka alina gavumenti nama alina kabineti yeobuli bamuteke abona obuvunanyizibwa okulabira omuganda ate omuganda kutekwa kabaka alina olukiiko olukiiko olwo lwa Buganda luvunaanyizibwa kutambuza yenna bantu mu Buganda ngaka olwegira kabaka kati kabaka waba taliwo olukiiko olwa alina abataka alina abaami alina abakungu alina olulyo olulangira ebyo byonna ng'obitadde ku bbali alina omukyala n'abagereka wa Buganda oyo avunaanyizibwa yasookerwako alina ne famire eri kuloozi olulyo olulangira nga bwesabo bonna mwagala okutumanyisa nti bo tebalina kyebamanyi tebavunaanyizibwa balina kusirika busirizi balabe nti nze enkonge waabwe nyina okutuula ewange ntandika okwogera nti kabaka tebamudimandingira ku social media abamwagala bagende mumeno gwe waba olya ndiragala nnyo kabaka situka ogende mumengo omulabe naye nga bwe mugambye nti twetaaga okuwa ekitiibwa obulamu bw'omukulembeze waffe era abakula ekyo kyebali mukukola kekamanyiiro kubanga gwosobola okukolayoka notayagala nabaana olikanenda mama wabanajaanaye nga tuyagala kulaga mwana ki so kakati ekyo njagadde nkikomyawo abakikola bategeere nti kyebaliko kuyisaamu maaso ugaayo namu
obulwadde bw'omukulembeze tebabusaagiramu era tebabutunula oli naafuna kaadi ya Nuhu ensonga lwaki abediwanika yavaayo nakuba jjuji babaali omusumaali kakati nze nga bwe nagoye nti nokumugujja kwayo yatukosa propaganda era tulina ebirimu naye ffe abasinzire katoma tetulimu abo balowooza nti situage erina okufa kubanga twakosa naye twakosebwa kubanga onalebo Kyagulanyi teyasobola ebisebo byolwokuba yali mupya teyasobola kumanya bantu bazze nga balabe basitwako okuva edda naye nga bali mu oppositioni naye kyomukisa omulungi atandisa okubalaba kati saagala nandyagadde nnyo oba aleme kuddamu kukola nsobi ze zimu zeyakola emabega kubanga bannakigwanyizi baba bangi alina okwetegereza nata osobola okuva bagamba nti okolaki osobola okubuuka entamu ate nokolaki n'ogwa mu kyoto obuuka ekalaayi n'ogwira ddala mu kyoto so alina okuba very careful naye ekyomukisa omulungi nti kaakati si yagenda okutuula emagere oba makere kavulubekamoca ne lubongoya balonda abo nakwatira pati kubona abala kaadi abala kaadi tali kirala kaadi era bwana amala okugifuna singa bagimuwa atalina kyanjawulo kyajja kwawukanako n'abantu abafaanagana nga mbuuga n'abantu abafaanagana nga fetuwalabye tubadde nabo okugambya fdc experience gyerina mu kintu kino naddala dr elizabeth akimanyi kyobola dr elizabeth gye yakugamba akalungi katukoze bwinyo muki kalisosa mubasi kati oyo yabala kadi kyoba olaba Kyagulanyi yabala nakola statement n'agamba nti aa era bwoba obala kadi osembye nsaba anywerereku eyo statement kubanga asobola okubanga mu constituency alinayo abantu ababadde bayimiridde mu biseera mpuuga wavumidde patwe okujula okugijolonga nga webali nowooza yalisose n'atuna abantu abo nga tannaba kuyinikiza na bano baani agiwadde omuliro abalaba ekimaze okukwata nebakolak emabegako awo tulabye ensonga nyinyo si mabegako nebbanga ddene dwaliro lyolubowa lyolifuuse kagumba weboge twalagako ababaka bangi nnyo nga buli we bagenda bakoma ku geeti Joel Ssenyonyi yakwata ababaka banne nga be batula ku bukiiko obw'enjawulo nalabakoko omukulu amanyiddwa nga ow'e Nakaseke aluta Maguzi Ssemakula naye yaliko ne bagenda naye kyenaso akapande ndowooza abatulaba akapande kemulaba ku sikuliini kaliko ebigambo ebigamba nti nno tebagalawo kamera tebagalawo muntu tebagalawo nekintu ekirala ndowooza era mukiraba muntu kuliwo busatu kuliko x naye bwe batuukawo nabagana okuyingira omulundi ogwasooka ne bazaayo ensonga mu paliamenti sipiika paliamenti anitaneti amo n'asindika mumyuka tayiwe agendeyo era naye sitiira kyekimu n'aganibwa okuyingira mu kuganibwa okuyingira statement yayisiddwa speaker of paliamenti anita amo n'agamba nti nno tebalina kugendayo kati kubanga tewaliyo protective gear tewaliyo reflector tewaliyo ne gum boots okulaba nti nno bayingira okulaba ekifo ekyo nga bwekiri naye president Museveni ono yawa musigansimbi ono olukusa okuba nti nno azimba eddwala eryo era Lowa International Hospital kyekyaganya omulimu ogwo okutambula kutuna ebbanga nga twekolomola bwekolomolozi osobola okulaba omulimu nti tegutambula naye nga gutambula okusinziira ku oyo eyaleeta purojekiti eyo kyeyogeraga ebintu bwe biba ku kamera si bwe bibe behind the camera ng'oli munamawulire ate omanyi kyalisi lwaki buzayo ekigambo mpita yewazana yatunulaba eti nga naba ati nebintu ebibaa bulebitakataka kati katwogereku kubyetulowooza nti biri emabegawoebya Museveni bannyabo mu kalulu ka 2
Kuminabumu. Yeah. Dr. Kizza Besigye yabaani government. Yagenda ne njogu se. Omusobo mu Bank of Uganda. Bakusa send to the youth. Mpya. Nezilia ni mazingo mchi. Era tulabye mu bululu bwa Uganda bubeeramu ssente empitirivu nga gavumenti ezireeta ze tutamanyi na gye ziva. Nakubuulira wano nti nabalamu singa okwata nusu lukumi n'oluteeka buli population ya Uganda tuli abantu bamukasi milioni ana mu ttaano n'olusindika ku kyalo ssente nebo bili kumi na mkaga government ya mwami sebe mkabuka nga wake bafu gani ya sini ke mtuwala bili mweta na mkabuka bili kumi na mkaga bili kumi na mkaga mtuwala mweta abili mweta kumweta Uganda ilevi ya hati nanga wibadenga kuse Uganda ilevi ya mtuwala musangu muru kumi kati ya watu labu na watu wiza basho mburu kubala sente hizo za alimeka era za mbao kukie mkaluka mbili ya wili kumakali lui sente haba singa na dara watu labu keba kenka kasa keba singa ukufelena akukuba kama linda akadudu wako kari scientific ate kari ka COVID abantu bali bamanyinti akaluka kali scientific agenda kuba less expensive. Nete kasubulu kuba ati kekali more expensive. Tulifena kuli. Government ya thira yingira ku bribe. Kati mukalulu ate kisuka. Ba sponsoringa defections. Mtu oku defectinga. Bagende bakutuukirira. Baga tugenda kuwa mini. Baba suruviza, bino mwe ule yati mwe fudisa wa kulemeze wa ya bini yoniza sende. Mitufu! Mitufu! Yes! Kuli. Neba kusuruviza tukena kuwa. Neba se kuwa? Uliniza. Kuli na? Atempu kati ya kuwate mitana. Uleza ya miku wata kuchi. Wadebabi mzabuza, debabi yise. Hii, baba, chisi nzira levu yo. Kuli mazo. Waliwa wa bini yoni. Kugambie. Ekibiina ky'FDC baakitunda biliyoni 15.5 zijja buli luvannyuma lwa bbanga baziweereza 15.5 gwe genda onoonyereze sente ze baategeeraga ekibiina ekyange kye njagala ennyo biliyoni 15.5 ye budget eyabweba ba Museveni era ne bakkiriza batunda kinaki batunda bantu batunda myoyo mwe aba mwe baba malemo amani kakati katuze ku individual level bat babula abantu abakulembeze ba MP ba mwe kali mwe jeka kakalu ero si one ba kansala ba nyare information je nafuna kera ganti buli kansala bali balino musindikira sent kansala wati wasatu wasatu lero sisi ni kadinya bantu tulabire wansi dala ngwe kansala owero si 3 bali no kumweleza sent buli omwezi muyamba ko mukalumi ezi tasukata ziba kakati mukaruka bili ya bili mugumo 7 yafuna sent ezi muyamba ko okola campaign nenga tezaba mana Uganda zaba ebintu bya politics ne economics bya mpangu we chokola buli mukulembeze ubageza kukula gambo tukirize kino omubuza okiriza kino owadde yochi oba bakiriza kukuwa ki bya mpangu we chiwa nozi bwati pinet yomu kuba sponsoring a campaign za mwanse pinet e sinali
yaleta sente zino nenga zino kola ki okuda iyo sinali era bwe bange ensonga entufu eddwaliro bana Uganda mbakakasa temujja kuliraba okuyaba kutya kubanga ono bwabanga yaleta sente ze nga zino okumudizibwa ziba zamudizibwa mu projekiti eyekimpati nange ekyaliwo ekyaliwo ekyoku sente ezo zetwogerako basebo ne banyabo yalironi aniyoole Uganda ate nga ffe twali tulina omuwole twamwewolera twamwewolera twewola on her behalf kitegeeza sente zaffe netumanya netuzimuwa naalyo kazi giba waddemba okudduka ffe ebbanya nelisigala nga lituli muki mu bulamu sente zetwamuwa ziri biliyoni 45 mumu sente zetwamuwa biliyoni ziri luenda luenda kinana munya biliyoni kati n'okusavisinga financing process biki ziri biliyoni 5 munya munana inosatu enyemu era zaayitira mu supplementary budget biliyoni 15 masa 8 oli mu tiliyoni ku project y'ekimpati ya tiliyoni emu mu 5 mu biliyoni 5.8 goberera nyo parliament watch mwatula muli nyo ku social media wale mkutuba kuita parliament watch ekisikwendi gukulaga parliament engeri gyeyisaamu amateeka agakwatagana ku byensimbi nengeri gyekkirizaamu sente yomu omusolo kubanga etokomoka obenga nawe otambula nokukola ki okumanya ze sente ezo zetwogereramu sente ezandikoze ebintu ebirala nga sinna kujjira lwaki tebakkiriza muntu kuyingirayo njagala kwe background ye basebo ne bannyabo minisita wa health Jane Ruth Acheng mukuleeta propose yali against it Jane Ruth Acheng yali against this proposal yali against it yerubowa era teyagikkiriza bulio naye yali minister of planning ebiseera ebyo na convincing a speaker project ebiseera ebyo yali ani wakati yegumu sikasiye amasi bugoro yali oliyo ba yali ani by that time erinya nja munjukira mukubwa okay, okay. Na yeye na kumuvisinga parliament project inaita nga yeye Jane Ruth Acheng ya jigana basema na banyabo Jane Ruth Acheng yomu yeye yawa leader of opposition yona le kujo resonye ni ebarua introducing ku site mpuri ya chance abenda arabe chiwa ekikolebwayo munda ezo ze development ezikola ki ezio era bwe yatuuka nagaana watyanga ekizimbibwa mu nda yo sidwali waliwo kirowoozezaako waba mulekera bulidaga ekiŋŋana ekiŋŋana awe teraba okwerabeerako sagizezana munda azimbamu hoteri na lodgi ojjukira nti bagamba kabantu nti Museveni afuuka akawuka nabo kati ekyo nakyo kisobola okubanga nakyo nakyo kibina kyekimukakatimuleme kunoonya nnyo kiki mukulu kyazi twalabako Jane Ruth Acheng ng'asaba paliamenti olomusiti biliyoni 2 nti kugenda kulirambula supervision kakati project ngezo buli bwe zijja nabwe gavumenti ethrivingira bulunguzi bayisizaawo okubba sente ziraga wabazibawa sitamu emyalemu okusobola okutambuza emirimu gyayo n'okubulaidinga abalala kusobola okutongeza okutambuza gavumenti ekyo kyengezaako okukulaga teri sayansi asinga ekyo naye mu kuzibba zirina okukolerwa accountability naye bakikola kakati ono pineti bwafunako sheya ye nga nalo bafunako eyaabwe ekyo nga kintu kikola kigwa naye kiri kyengugambye kirowoozeeko watya ng'ekizimbibwa oyo si facility yaddwaliro era kyekiri delay misa
Okumala yonna ne banga. Alabyako imini abali mwezo yafudyo naga ntino bagenda kumma akachiko akosendi okudamu okuzitwala bilioneze ndi nkugambi parliament bana Uganda tumini nibwe bana yogera mawulire nibwe bana yogera chingene arebe na majority ebo bulune sigala majority musebe nache maya chana yagala chichijo kuita bana ba yagala bilioni bili ziitewo zijja kuitawo naye mwina okutegeera bino inti abene ale mbaja mugamba tukuwa otuwachi bwetu tuwetuli parliament ya fengugaye politics economics wa Uganda kati mpangu we mkuwa mpade chimuju kila mba baji kumu kumiaka atuko 1-0-2-B baba wa chiga baba wa milioni ana na yene wa muwachi miaka nga baji kumu kubisanja baba wa milioni tani visele hivi na wene baji kumu kuchi katibiona mwino kubiyete geneza mwini so kakati techina kuma wejo techigenda kuma mpaka anga revolution ya taking the effect very successful na tufune nchoka chika mbwa chigenda kuwa wasi ekonomi ya Uganda genda kusungero kono ni kangabaji kama kusungero kufuna sende ziwa nika na mwini atinga na kuzi wa wende katiba ino kuongero kama kwe munaso wa wansi wa bulijjo okusobola okusasinyiga government ya omujani kuzate tugenda tukatula inflation mu gwanga ya Uganda ni simanyi inflation kicho yogera ko kubanga already ebintu nali ya dalere ni dalere ni nyo twasi utwala bako gwanga ya Zimbabwe ngogendo kugula omugati wetaka kuvuga kintu kagari ngotade ko sente zikomeni tuiza utatukayo kubanga Zimbabwe yaina sanctions yaina international sanctions za JK za amani of which ze tutanafuna ba na ye chemugendo kakasa anti fe economy egenda kutulumira mu nsawo ya fitu jitengere bulungi te bachi jeruma esa wene bintu bichuka lero genda kukula sukari no msa na wanye ijana msa na wanye mitani no sabo mtikuwa sabo ni ngagwata na musamu no ingera na musamu guri kaka this fluctuation of prices wabela o ngatumanyi wabela wa disatendite mu economy kati mkukaka abasubuzi bagala o enabu za limeka na kusatu tetunafuna efekti ya achi na hei no kumja hei unajira bila o ujajira bila prices hei no kumja economy ya Uganda ili kuchupa anti wajira kumoti omurwadda afa kati ya bajako kati ya chujia chukola so isaya ntezo zora ba zikole zijibwa yo ku bubi okusobola okusasa ningo bubi basobola kuongera okola ki okuzali kya bisa bisa enga pinet project ya pinet yeyo elimu bubi obwe chike kya wagu ina cho leta mwana koko kunenga yagala okuyingira bintu bye mwanyi ati nabuga lutanga kuzina ageza ka okumwa kanya neche ikanya ni wale project B ye mwanyi ni dwairo lyerubo naye bo cheto lulemba bigawa bayo government first family nga meba kirimu kubanga na kugamba nti government empaji ezimu wangalira ku nguzi n'okubirira abaji wakanya na abalimu kati okukikola kye ino okuba ne sente kati sente ebeera na zenti angabuli eri erimu ekibanga ekirina mu control so ya chizula nti mwanyi chatunzi so ya ino kujikontrolinga so kulibola ya bitu ngevi umanya nti gavumenti ya nachema li yongira kwenyeza era pimeti ya Museveni yuna jene saba jona wade ni ne mgana alikanga kapita alina gambo ya gawe mpini ya wagami ntino mbili ya gawe kulabe dwari mbili nya ya wazana mfune kari nene mbili nye mbili ya kulabe cheshe yeni mdeyo mwe report Net jamuina jamuina kula yao muna kwa hana kaita tuwanyi nila bakiza Kukua kwa hana zima mkoli kati Unless to ina successful revolution in Uganda Ibi tujige na kwe mbilo kwa hana Reason ya jini lusa chengo kugana project yu ya linti Ulete tu ina amalwari Agali wanting Rwachi sentence tetuzikozisa
Nitukulabula nyama lwali kugana gali wo. Ya kodi ya yawe de ya gaka. Nitusobe gali ya ndakuzi. Ya government. Ah si ya government. Kakati ndo lingenda kubera mbaganga. Ah omuntu abadde asobola okulinnye nyonyo. Naagenda ne bamuchusa omusayi ne bamuchusa obusomyo mu nsenda. Yagenda okusobola okuyingira. Famara tuli bakusondera era obulango ojja bulaba ng'amanya gangenze ngobayamba ku online medias Uganda amanya gangenze nyina obuzibu ebuti naye nsaba bansondere ku sente ngende mu agakanyo speed kyetunabalowooza kituyambyeku kwe kusaza tiketi ezitwala abantu naye nga kosti weeriwatwabayinga kyalo kyengono kusustaininga bubi yali atimisa obubbi wandibaddemu nkugambye neyawa Museveni sente zakola akalulu naye azeetaaga kati ekintu kyaluwo ino kirabira mu perspective zezo zenkulaze esooka nanyini sente alina okufuna kezi ze eyasponsaringa abantu eyokubiri balina okufuna sente okusobola okusustaininga gavumenti yabwe okulirira abantu ngozi n'obubbi gavumenti efuna mafi eyokusatu lwaki bagaana abantu obwo okukyala eyo ekizimbe tekiriiwo kyemwafunira ssente ekyokusa ekyokuna kisobola okuba nga kyebazimba munda eyo sidwali tumalizire kano Simon Byabaka Male yagambye ono nga ekyamaani owaelectoral commission ye yagambye bannaabe sente tugezezaako okusa minisitule ey'ebyensimbi naye ekyazitumye ate nga ndaba kiseera kiweddeyo banaganda ndi omwina abatula mukulu emedia zi uganda ndi mukulu nkonge charles mumuyinza okubeera ne mulowooza nti 2006 ali wala nedda mwabatayagala kukyala wano ne mulyoka mujujuliza jojuzi tujja tuka 2005 nga bakyajinga sente endala ate nga tusalirekokino kuvaeri mabega tetutambula naawe njagala muntu nga mukulu nkonge kyalisona ngambye nti amuna njagala kukyalaawo nesiyinzamugamba nti noto naye waliwo abantu bano abalipira boda agisanze etokota nayagala se balipirira awo nedda mbagambe namwena atayagala kukyala nobempira amasimu nga bumbuzabuza nti eno kyetukolera so eno wala bannange omwaka ogujja mwabalowooza nti nebyobufuzi bigulako bbanga ddene nnyo omuswaga ebbanga lyaggwayo dda nti ovula enosyo bagiyita omukulembeze obuyinja Byabaka Male yabagambye nti no sente tebanafunako wadegoluso naye nga bo balaba n'ebinakozesebwa mu kukola ki mu kutegeka akalulu akakaabunaaka 2006 tebanakulekola linakamuka binebigoni bateeka bateeka obululu ebya pulasitiki ebibye oba ebamala babisuula balekasuka luddawo Bobi says is a bula. Where my brother stay? Come. Okay, Bobi. To try to kill. Bobi. From ekatumatoka kwaonda kitinga sutoa kichapili. Tuwa jikose ni tuji maliza wakati mchale nyezi ni utawa nyezi wa. That is structure building. That ye nunga process. Oh, yeah. Ku budget ye limiga. Tu maliza. Yeah. Nuhu puta limu government na yona yu wajira. Yeah, nakole gari. Bano babbi naye basebo nebanyama saba mumpulize bulungi electoral commission yakola budget ya trillion gazaki ezo zezo kukola akalulu ka 1 trillion tugende maaso kati bwebaga yakoze budget ya 1 trillion tukimanya bulungi 2 batta abantu baffe nakalulu byetwali twagala bivemu sibi ebyavaamu nakalulu ketumanyi nti kabbibwa kwononebweko sente zifaanana bweziti kakati bajeti eyo gyola era baali bababuuza tuliyoni egenda kukola ki balina okunyonyola tuliyoni kyegenda okukola ekyokubiri prosesi ya bajeti esaawa eno budget committee eri mutuwa ndowooza ejja kumaliriza nga 20 kuba prosesi ya budget yatuukamu
Edda, Minister of Finance yaje mu Parliament n'abasomera budget yaina Parliament n'itafuni. Naye kati bakola budget ne bagitwala mu kakiiko ka Parliament akwatagaliza budget. Ekali kwa budget itafuni. Yamaze kuwaganya n'ebizibu bya difeni. Ero mu mwemuli ke naye gadde batengeza. Ndi government yafe yagala kwewola bilioni bina atano mwemu ukolo lugudo lwa kitugumu kidepo bina atano mwemu atano mbaje tele gene kakati ne electoral commission ya gara trillion kibana jiba so budget process wetu kutabra bali no kudefending aye jiba ateka mu chukula papa we sente bakoleki babi babi neze ngabo endoze akalulu ako akagenda tumalira sente nga nebigendo kuvamo rede tubimanyi tugenda abantu bagenda kubasibana kati aba bebasi babili alumote banna bata nga abantu bagenda kubatta nga November 18 BRI batta abantu abasoba mu 10 era bibimbi tugenda okubeera nze kyendowooza nti bannayuganda balina okusituka tusobole okufuna revolution eri successful tujjeko nakyemalira kubanga tusobole okukola akalulu bulungi ku bajeti entono kubanga akalulu kano bujjajje bujjajje genga bajeti jakweyongere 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 ati bajja kugaa tuliyoni 2 mu gumu bajja kugaa tuliyoni 2 ok sibula sibula sibo sibula munasala odi mutaba miluka wa mungu wamugera kugwanisa ekibiina eki tana miluka agenda kufula munei nsobola okufula munei onagenda nani okutandika kole ebirowoozo bi wamuyinza kiyita ki alliance federation endowooza yo naye sebo fenga ab FDC nanze omwogezi w'abavubuka ewakiso mu Uganda yo dada yo na isebo atende wakiso wakiso nze gena secretary yo wa ministry ulinga ulinga gelo rumbo ya ndayo rumbo ya nasho twala mukisa kuno bategeza anti tugenda kuta twataraga ebitundu bya Gwanga mu West ne Buganda twali mutiana mwadamu kujja nali ta kasimu ko ngambe tina tesokola funa kamera byosa ngewa ni katongo nali ta kasimu ko ngasika funa nzikirize nso yali ya tugende Hoima, tugende Masindi, tugende Lida. Pozi nga fao. Mwe mtu ukama tuwa wagamba chi? Bulije tugenda, tugenda na hivyo uzo mkama. Bebe uwe. Echisoka, tukolechi vine chipia. Chinajena kuma tichesori mkama. Ya. Echoku bitu. Tukusigalenga tulipresha grupu. Ewe kore chivina tuchireke. Echoku sato. Tuegate kuchivina chonei chilimo. Nimekula chibina chibetu. Yeah. Chukuna. Today tu negotiate nene na jana mkumbi. Today tu tuwele wangu. Hii. Mpulia. Oba. Tugende mkoti. Tuwe chibina chibetu. Tuwe chibina chibetu. Oba. Tugende tu wakupe miko tutakiri wangu. Sebo yuzo mkaza. Na ya aliozo mi nara tu wanawa tuga matukole chibina chibia. Kukuja kwa wika sese kwa wawo. Zili watu kwa tuwele tu negotiate. Nena uwe wale mwatu wakupe. Chilema wakabu watukule chibina ichidaya na hiyo wana vile kasese wakumuja siwaini na ye ila tuja gina ni majority of the kids conference ndetu tumanye sowa kufura neva gina ni chirozo cha che kasese what they were able to do so everything is possible echila njaga lo getting a keen interest chimaye kabone leyo utalo ugenu mbele mwana mwana kumuleta na mwana waliyo bwanika bendi bwanika kwa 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 Jodi Mbabali wa mwulide ya gase kwa ila tupiku waganiza kwa ni hivirozo na ye waliyo musajja abadde ya retira ni bwani kwa kutani kwa kutagala wamuita Kutesa Patrick Kutesa Patrick wachi wagundi na ye wanuku wanuku bangwa kadi oba simanyi kati obwe muri dabo za nomboza kubya Judy baba nejaga ngwe ngamu na mauli nkakuwe nkakubireko
otegere ekigenda maso. So kakati enteekateeka yeyo tugendagenda Hoima, Masindi okutandika nga lumu. Yes. Dokita yakomyewo. Yabaddewo. Yabadde aliko ne family. Bwati wabadde Uganda nga kyali sinkonge nga tukubaganya ensonga ezibazibuddewo wano mu ggwanga lyattu Uganda nze nabagamba tujja kubeeranga naye kubanga guno omuntu yeyangamba agwagala nnyo agwagalira ddala so amubeere bulungi naye ngenamba gimulabawo waggulu awo si amuzannya ekintu kino nze nkibagamusho ezo ez'enjawulo togiyitako buyisi beerako nsekereka hayi gwayagala okukyala beerako gwayagala okulanga naffe wamme twetaaga okutambula twetaaga ddata twetaaga obulya twetaaga nakimu okulaba nti no tutambuza omukutu guno bwanti nokubeerawo paka nze nendi bafune mulamu gw'ensi muwala wange amanyi paasiwaadi ya chaneero ne mukyala wange naye amanyi paasiwaadi ya chaneero ate n'abazzukulu kubanga tuli mu kuzaala naye nawe amanyi paasiwaadi ya chaneero so mbeere bulungi ate mwerabo.